gwa Ugandan lifestyle anze segawa murishide awana mugwanga ezimu ku grounds zisingo kubera engaze eri nene awaliwo yawe rugogo ati na wabera one eri kabeja yekololo kati bivvulu binyi nye bize bikolebwa banji nyo bajjuza Freedom City banji nyo bajjuza ebisaawe okusinziira mu byalo gye bagenda naye ate temwerabira nti waneno Kampala abantu batya nnyo Lugogo Cricket Oval kumbi buli muyimbi omunene waneno naddala ab'ensangi zino eno basobodde okubeera nga bagendayo ne bakolayo ebivvulu naye bavaayo bakaaba abamu mu mbeera bwetyo njagadde nkuletereko ebimu ku bivvulu ebikyasinze okubeera eby'amaanyi era ne bifuna abantu abayitirivu kacyanga Lugogo ebeerawo era kacyanga batandika okutegekerayo ebivvulu eby'enjawulo bye bino ebivvulu 10 abyengenda okubeera nga nkobuulira ekivvulu ekisooka mu namba ey'okumi kyo kivvulu kya Legend Eat After Hit kinonono kyaliwo mu mwaka gwa 2017 ekivvulu ekyo Kameleone yavaayo n'agamba nti yafuna abantu emitwalo era naye nga munne obimanyi omuntu olina okubeerawo nga weesudyamu mu mpolampola naye kyaliwo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa June era nga Ssaabavvulu Balam ye yali akiteeseteese yafuna abantu abawerako era mujjukira asobola n'okujja n'ajjako minisita omwakazindaalo n'asobola okubanga ayimba ekivvulu ekya Sean Paul enonono concert yaliweeyo mu 2012 November nga 9 kati ekivvulu kino kyategekebwa aba club beer era abantu baali bangi nnyo abettanira era abasasula akasente kaabwe okusobola okulaba nga beerabirako ku muyimbi oyo omu Jamaica Reggie y'omu ku bayimbi saawa zino eno abava mu Western era abakyakutta akati ekivvulu kye kya Jojo Juice waneno nga kyategekebwa omwami Norbert Events era nga yafunira ddala abantu abawerako kyaliyo guno mwaka nga 10 omwezi ogwokutaano kale nakyo kibalibwa mu bivvulu ebikyasinze okubeera nga bituuza abantu abangi awo Lugogo kikwata kifo kya 8 ekivvulu ekikwata ekifo eky'omusanvu ky'ekyomu Jamaica era nga yali Cautions kosa n'omukyala Alain kino nno kyaliwo mu 2013 ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omunaana kino nno Sudiman yasobola okubanga agende ebweru eyo gy'ayogerera ebisongovu yali akiteeseteese era kyasobola okubeera nga kifuna abantu abayitirivu ennyo ennyonnyini ddala kikutte kifo kya 7 ekivvulu ekikwata ekifo eky'omukaaga kye kivvulu eki I Believe Concert kino nno kyategekebwa aba Zain Telecom saawa zino gye tumanyi nga Airtel kati kino nno abantu baali bayitirivu nnyo abasobola okubeera nga bakigendamu newankubadde omuyimbi yasobola okujja ono Ala Kerry n'ayimba okumala essaawa emu ate ng'ayimbira naku sidi n'atambula n'agenda naye tekigaana bantu kuba nti nno baali bangi nnyo nnyo nnyini ddala bwe twogerera Ala Kerry atemera mabega ga mitayimbwa mu ggwanga ery'America oluvannyuma lw'okugulako emisango egy'enjawulo omuli okukabasanya abaana n'ebirala kyaliwo mu mwaka 2010 ekivvulu ekirala kye kya Shiba Kalungi neyanziza concert neyanziza concert nonno yafunye abantu baabadde bangi nnyo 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 ng'okutobba nnya guno omwaka gwennyini gwe tulimu ate omwezi gwe tulimu kale nono ekivvulu kye ekyo kimu kukyawandiikiddwa mu byafaayo ng'Lugogo kyasobodde okubeera nga kijjabuluza yafunye abantu abawerako era nga kigambibwa okuba nti abantu abali eyo mu 2,800 be basobodde okugenda ne basasula 2,500 n'obukadde okusobola okuwagira Shiba Kalungi nga tannaba kubeera nga azaala kati waliwo ekivvulu ekyekikutte ekifo ekyokuna kye kya Wycliffe Jean ne DJ Benny D kino nno kyaliwo mu mwaka gwa 2008 ekivvulu kino nonno akyasombola abantu baali bayitirivu nnyo era nga kyategekebwa kampani y'amasimu ebiseera bye yali amanyikiddwa nga Celtel kati gye tumanyi nga Airtel bantu baali bayitirivu nnyo Wycliffe Jean ono nonno yawangulako ne Grammy Awards so
Temuroza ntino yali muyimbi munafu. Muyimbi wa amanyi nyo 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 nyo. Ate, ekivvulu ekirala ekikutte namba 3 kye kya Winnie Nwaji. Enonno nga yali Fire Baby Concert mu 2022. Ekivvulu kino kyategekebwa nga September enaku z'omwezi 9 kyasobola okubeera nga kireeta abantu abaali abangi nnyinyinyini ddala. Jjukira kye kyali ekivvulu kya Winnie Nwaji ekisookera ddala era buli muwagizi we yasobola okubeera nga ajja okumusapoti nga n'afunira ddala abantu abaali bawerako. Kati mumbere endala Songs Avenue ekutte ekifo ekyokubiri mu kivvulu kyateekateeka hawe Rugogo era nga kinono yakituuma Songs All Star Tour featuring Atlas Riley. Ononno omuyimbi mu Jamaica era asobola okubeera nga akuba abantu omuziki yayimbira ddala abantu ne banyumirwa era kyaliwo mu 2017 ng'ennaku z'omwezi 31 August. Kati nonno Ono yasobola okubeera nga abeerako n'abayimbi ab'enjawulo okuva wano mu ggwanga era mujjukira ku kino ekivvulu kyennyini kyennyini omuyimbi Bebekulu we basobola okubeera nga bamukubira obucupa olw'ensonga ezekuusa ku byobufuzi. Kati ekivvulu ekikutte nnamba emu nono kinono kyali ekyaba UB40 enonono reggae band okuvaawo mu ggwanga erya Bungereza era nga kino ekivvulu kyategekebwa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokubiri mwaka 2008. Kati nono kigambibwa okuba nti abantu abali eyo mu 3 be basobola okubeera nga basasula akasente ate bayingire beerabire ku bano aba UB40. UB40 be bakyasinze okubeera nga bakuba Lugogo ne bagifuula akagogo. So kati gwe muyimbi kigolaba ayali akube Lugogo okusingako maneno. Eyo nebanga erisiti y'abantu abakyasinze okubeera nga batuza abantu abangi nnyo nga bakoze konsati zaabwe Lugogo nzisigaba mulishi.